Bizima sini yeyo mukaga mugwango lunaku oleggulo batandise ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Mu bano mwe babadde mwana muwala Jovia Nabuma eyakoledde ku ssomero lya Brahman Ayuni Secondary School Enkumba Kisembi ngono alina obuzibu mu kuwandiika ssaako n'okwogera. Nabuma alina obuzibu mu kuwandiika ssaako okwogera era nga bano abayizi baweebwa omukisa ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB okuweebwa oyo abagenda okumuwandiikira okusinziira ku ebyo byamubuulidde mu lupapula. Oluvannyuma lw'ekigezo ekyasoose eky'ebyafaayo, ono twamusanze ayunguka amaziga ng'alaga ennyiike olw'omukuumi amuweereddwa obutamutegeera bulungi ng'ebigambo bye yabadde amugamba ategeeramu bitono. Bw'ati atutegeezezza nti yasoma ne yeetegekera ebigezo byonna nga n'ekigezo ekyamuleeteddwa yabadde akimanyi bweso wabula olw'okuwuliziganya okutono n'omukuumi we yasobodde kukolako nnamba bbiri zokka ku ezo ennya z'alina okukola. Bw'ati akoowodde abakulira ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB okumukyusizaamu ku mukuumi oba okumwongerako oyo asobola okuliriza obulungi by'ayogera kimusobozese okumalirangayo ebibuuzo bye mu budde. Jovia addamu kukola lupapula lwa jeno pepa ku lwokuna lwa sabbiiti eno olw'eggulo. Omukulu w'essomero lya Brahman Ayuni Haji Mustafa Mwanje bw'atyo ategeezezza nga bwe bawana abayizi abaliko obulemu omukisa okusoma ng'abalala. Era tulabye ng'akaaba amaziga mangi nnyo, tutegedde kiki kibaddewo. Sooka tusuubire nti UNEB ejja kurivaizinga muko. Akulira ekitongole ky'abaliko obulemu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya UNEB Daniel Alenyo aliko byatutangaziza ku lukomo lw'essimu. Speech problem, it is like you and me, even if you are good journalist and somebody has got a speech problem. Don't you find a problem in listening to that person? Yes, but you get someone. Wait, does it disqualify you from being a good journalist? No. That is disqualified. You know, a speech problem is a speech problem. Remember this problem, I mean, these people are contacted, I mean, support candidates who are not with them all the time. Okay? That's one thing you need to know. Our people are qualified. That lady you are talking about.